Abali kusakata vibes bambita DJ Senior B Darumix Wizard amanyiga mgongo yale ku camera mpola mpola okubanga kulete bitu ngabe loud and clear. Of course tuze tuogere ku nsonga ezili mu entertainment industry ya Uganda. Of course ebiba mama ino bifuna wanu kusakata vibes right now tuline Jenkins Mukasa, yeah, hot yeah. Like pepper rubalala, hot like pepper rubalala, hot like pepper. Yes, yes, ntwako kakuru nyo. Kakuru nyo era bayino kategera. Era wanalabye ekintu ekigenda maso. Yes, so. Nengamba gwe hot like pepper gwe nokunonya. Yes, so. Because industry ojimanyi okuze nayo ekuzo jiraba. Ozadde abayimbi, yes, modeling za abayimbi. Nabo ne bazala bana. Uwe bale nyo. Industry yo de bazukuruvo right now. Yes, ensonga esinga obukulu. Wendalabe abakulu n'abakulu nga balwanagana. Nengamba netaga mukulu. Okutanya ensonga zino. Kigenda maso Chameleone ne Bebe Cool. Bagezaako okwegwa malaka n'ebigambo. Bebe Cool agamba nti taina mwimbi gwa manyi mu Uganda era yeye mwimbi ekana chinku. Chameleone n'agamba nti Bebe Cool taina lwimbi lwa yayimbye lwa makulu nti yali akuba katupakase nga yayimba kusi kusi Bebe Cool n'ayimba basimo genze nga Bebe Cool ayimba awete n'agamba nti nno ya katisawe na alinabaliwa brand new tune Bebe Cool alina waya waya. Waya waya. So Chameleone agamba nti Bebe Cool tana yimba yoro yimba nagamba nti wainawe ya mwede credit nti uyayimba agenze nti yawe yageze ako kusamu kwa bubaka. Abasajja bano bategeera bulungi. Introduction yabwe bonna mu industry wano mu Uganda ojimanyi eyagala kufanana. Yes, bonna bava muogopa fwe twabategeerera. Bali bali wodda. Chameleone yali bag boy wa msajja wa mtanga Shanks VVD. Chameleone yali bag boy. Yali bag boy yona msirulire ensawo. Ya msirulire ensawo. Yo yabera ngabo Raven bo yali ngane Shaggy. Kati ne Kamili yali nga mugoberezi wani wa Shanks VVD. Shanks VVD. Shanks ono Gumaras. Shanks Gumaras. Yo yali wa amani. Rakwa bude bwa kwatagana naye. Naba nga tacha asobola kuvuga game kati nga bwetambula. Time eyagana. Time etuuka nekusalako yokka. Era buli omu ejja musala ku time ye. Nikabe aya bus ajja tuuka lumu nga tacha agoba. Okakasa. Eji kubulira mazima. Kabe Daddy Andre. Daddy Andre ayitasinga Steve Jini kuba ngoma. Kituufu. Era time ejja kutuuka ne time mukole ki? Joga ne Steve time ya musalako. Etuuka nekusalako. Twaira cha chikolera. So, Kamili yali bag boy. Wa Shanks. Bebe ya ina group bayitanga Naughty Boys. Naughty Boys. Yalinga mwa saji ulira keyo. Yalinga mwa abantu nga Rude Boy Devo. Onali mu Afrigo. Ali mu Afrigo. Musome Salati ali mu group ya Gagameru. Aha. Banja babuka babiranga mu. Ne music ina kwezo chimwe chisoka ndi aita nakula kutuka kulevu kwa alika akati. Atenga ne wano radio quality za studio za alimbi. Bagenda buli muna akwata livye Kamili nagende nguli Bebe yasoke Kenya. Kamili nagenda ne bagenda mwogopa ne badda ne plan ya kuwamba ki Uganda industry kwa wano. Embera za fenga bozimanyi na tuli good people. Yes, yes, yes. Twayisabulu nino kunyirira. Yes, yes. Bone bajanga bajama bafujjo bulisera kulwana ensi ne bategirira. Kyali kikole nnaku ezo. Era bayigiriza abantu bangi embeera eyo omwali Moze Radio. Yes. Ne Bobby Wine mwenyini. Yes. Embeera yajiyigira ku bo abaana abayiga oluusi tewewunyanga omusomesa omwana ng'asomesezza twaga nti omusawo asomesa dokita. Yes. Ate nga ye musomesa. Yes. Kati bo baasomesa abaana ne bakuuka basinga nekiba kati time gye tutuuseko nti obubadi tebukyakola music alina okukola ki okola okujjawo ne music abadde eddaala omwaka guno omwaka oguyise. Yes, yes. Twetaaga embeera ng'ezo besoomoozeemu Kamili talina kyeyakola mwaka guwedde. Ennyimba zeyakola teyazifulumya zonna
yezi sirikina bebe atuka ajafunumia oluimba buli mwezi okumala omwaka mulamba nafunumia ye miezi obena yali ena kitufu ena na umura kati bobe erumba kirungi kufe abawuliza music batu music ompia tuchagala okay. Bega kubo be mani era be wa respect je chon chi shua serious kamiri awa respect bebe okay era bebe awa respect kamiri yes buli warokera no msaja kanti yo mayanja mureke nori agambo yo sali mureke bobe nyiri be mani era chiko sunday che bakola ba today ebyaddala nebaga industry ntu jikoze tutyale kanga mweyo nono na kanga mweno echo chikole chitambule chitambule neza magezi gemba wa tuve mwebyo music wana Uganda ya vao edda batanzania nafetwa ayigize echo kula amili achimanyi ndi yali ngakuba Tanzania chibwa kugenda nga nakube bivuru nakwa promotion za bia zone Tanzania olwalira achagenda yo a diamond jali wasafi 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 ya wamba enaba ndi kamonana katiba ino kamina ino kubanga alwana kuda kufuna number one position je ba mutwala ku Mr. Africa abayimbi abo bambi babiri basoka ne mulese Kenya basoka wayine basoka wayiro nokumenye Kenya atende mulese ali ayimba ne mulese isa ya muleta wa mamuge era isa taba kufa sande mulese tali wo bambi otsege so badwane tukomyewe chintu echa tutwa cheba tutwalako boy baina capability over training aba kwabo manyi science ali bave mine byokola wanu comedy bale kati balabye muhanje ne Salvador bakola nyo baze mu comedy twagala music si comedy webalenyo yes webalenyo yes so that okutunuli botunuli ya bebe cool ne chameleon bona bo baba siza kumenzana ani andi badai no uliriza munne musically issue eriwo music engeje ategerebwa mu Uganda music includes ebintu bingi yes walwo kola music music omuntu usambantu no music omupushi abantu bamukirize byonna bitambulira wamu walwo mukola chokate chimara koja kwebakana wansi wa piro yes omute kambantu distribution abantu na mafuni no bakiriza tyo music wa ino kwagala into okay. Byanja ulo buli omwe na advantages zize ku munne kwecho bogera mu recording a million ina advantage nyingi kwa ya producing no producing okay eze nyime ziba kubange wa pade yazi kubanga pade na zidambuzi ebyaddala nga yazi kuba bulungi kibo na olima bya tambula bweruti pade tereza pade date kama emirere date kama bichibichi na tereza bebe ba mproducinga era chwa bulimba lwa fulumya agamba ndi ani daddy andre akugamba olyo omuvuka gundi roni bonna bamukolera bamuandikira kamiri ye wandikira so kuteka wa music au kamiri abakoze nchi awangu mukupushi ya music otuka mbantu promotion bagenda na kamiri ageza konyo timu yokula ndi music agenda mbantu rusalemwa lwakuba naye awuguka nnyo olusi tatuuka olusi bebe akola ekyo kimusika ino tuuka buli wa oba olwato olwagala lulujja kutuuka kati mukwagazisa music abantu awo ate waliwo obuzibu olusi bebe awangula nga bwalabye ku zino ennyimba ebiri zafulumiza guno omwaka oguwedde olusi kamiri ata meseji ye jagamba jayimba eyagazisa music so wewali kisinzira bwojajira naye overall kamili ayagalibwa abantu ayagalibwa nyo aina advantage aina omukisa nti nse mukiriza mangu okusina kubeba olw'ensonga eyasookedda nti ono bebe ali toto wa roadi ono yali hasola geto kidi kati atu balowooza nti kamili ye musajja beerabidde no musajja afuuka mugagga Baro za chali mwaso. Kwa interview kia koze, ya gambe bonna ya baso kugule motoka. Ya baso kugule nyumba. Ya hasoli inga nyumbu, bonna kubo ye yali amanye na kuye. Kati olia ulirize hili, agena na gamba. Ntikati ono tato yali minister emyaka gyonna balina nga ssente lwaki ata wanyo mwana womu avagezaako okuvaayo bonna kwayogedde n'ogamba Diamond Simba ya Africa Simba ya Africa oba tokigezezza nnyo ye bweyeyita eyinza okuba abantu bakozesa ebintu ebyo oluusi
okumuwa direction njagalo tuka ama achirwani hili achirwani hili achituke ko goal echa East Africa chua chimazi ya chimara there is no doubt bobora ba ebintu byakola show za akola ezitali na wano walo musajja ya rasta wali ku Freedom Beach agambye tachali muntu muimbo wa muntu wa East Africa export kati amanyige gali nyo munsi ziliza akuba Guinea Bissau Conakry wa ewe ruja akolele ne Bulaya yes wano kati ali just best one bwatu tulwanira ekifo kya East Africa muno mu Uganda singolonda emitwe esatu bani wa andi recommendings okuwesi mbako diamond true diamond ina advantages ndala nti atekera business eno amanyawo jiita ye tachikola nga hobby achikola nga business ufuna musente era chovola ina radio muimbye ka ina radio olwalero kitufu alina tv alina tv alina ekivuru gye bayita yo wasafi tour wasafi festival tena tuka nagamba avuka kutoka ntoko tena tuka Kampala ne mujja sasura sete mujijulemu kitufu katele aba kuteko wanavuka babebe basoko kule bivuru basoka diamond okola wasafi festival ojikula East Africa carnival chali cha kulemera munafuna strategy kuza kivuru echo kituka nga bayimbi efo nabakubako nga bola kanundi bobeni wagenda nakuba rebo salute yes Jamaica rebo salute eringa tondeke chiwatule moles ne how do you plan ya bayimbi bajja batya oteka mwali ochi plan ingira nga wale Jamaica bakunganya bayimbi ono kuva mu mugondi mu Kingston batura batura Trinidad and Tobago ekivulu echo nanyini wa chifana nda tondeke chiwatule nanyini wacho amita Tony Rebo Tonerebo yali nga muyimbi edda wa babaso kukuba raga yatandika ekivulu echo kya buli mwaka kibaita Rebo Salute ka Rebo Salute bakunganya bayimbi abakubye omwaka ogwo n'abedda abaali wa abantu kweno funa ekinta buli ekitufu abantu ne bajja ne balashow ya sawa nga abiri mu nnya ere baya sawa abiri mu nnya abiri mu nnya ne mutula ne mulaba ne mugenda wano byasooka odda byonna bigudde lwakuba ffe tetukyusa abantu bamu betuleeta abantu bamu betuleeta tukyusa muti ono mpya yazze ono wedda chance nalubega yalingawo abedda tusula basula embwe abakaddi this time ntondeke kiwatule yakyusiza munaleeta mu Kenzo anti Kenzo yali atunda gaba mukyayi omukazi yali agenzi ebyaddala omukyayi yali atunda nakayimba kako sike kyakapushi zigundi nabotamulango batopulaninze naye gwe lino obalawa guno mwaka anadda wogera ku Kenzo Kenzo si image eyinza okujja mu bato ya diamond Kenzo tasoa diamond platinum ndiwakyogera bot diamond platinum ayimba bulungi amazina ge enyimba ze ziri zifuma ne choreography nga tezinava mu studio webale nnyo olaolimba lwakola ne Fally Ipupa ng'olimba tinalufuluma olwedde yali akola dansi bagenda otambulizaako kituufu fe wano choreography yafa Kenzo ayinza okuba ayimba naye ate ali limited ku nnimi z'ayimba oli ayimba luswahili luli lutambula wagazi luzungu so ne organization Kenzo ata Kenzo tajja sobola kasajja kali kamili yali asobola kasajja ako kweli kuba ye Tanzania yali agisazeeko okay. Ngakuba ne mu byalo okay. Nga kamutyano mutya okay. Naye yasuula gap babasajja batidde ki bano bebekulu kamiliyoni okuleta obubadde buno batidde ki kubayita akabadde bayinza okuba bali serious nga bafunye feelings ne tukaita kabadi andi kati music kire so buzibu nga bwe gambi abakadde mugamba bavaako buli aweze emyaka na mugamba oyo mukadde baleeta abapya kati mwagala bato era music bwomwegendereza alimbalirya Jasmine bwabwabwa aya basi kasada yes. Daddy Andre yes. Abaana abato kati abakulu baga kati fege gye batujjamu kintu tukoze butyo kiddamu bo nga abakulu abasoka balina kwevuma ne beejerega kati gwali eno wansi number attention kasada ogamba olaba bali bevumye ntebamanyi kuyimba nze bwe nagendayo bajja kunza beyongera kwekweka era bwegenza abayimbi abato bonna basirise kituufu tebasobola kudda mbaga abajja vumwa kituufu ino saba bajiddiza baba jikomeza mu bongo awe bajivuga naye natambulirawo music kamiliyoni yesi atadde baliwa lubadde terunaba ku disappointinga but
tusubireyo bango kuvuga Bebe Cool. Because we need music. Bebe Cool tayina buzibu na fulumia music. Mbuza lwaki. Kwe nyimba gula angule, alina sende zigula zitina. Hey. Bazim producing ila, kastaba ne sende. Aina, sende buzibu aso kufumi ulimba bulikunako. Babaya gade. Chiba chanjo kuba nori omuntu atulanga ino kuandika ye producing ye akole bichi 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 oba wetaga omuntu okole chi rekere. So I think ogera kuli ayo luyimbo ruve wa Bobby Wine Bebe Cool. Bobby Wine neta jafurumya kuba achali no kwesimbao. Ye kamita ina buzwa ino kuba nawulira ko mu studio kamili ngaine nyimba nga 10 zata na forum. Data na forum. Yeah. Okay. Nyimba za kula stage zote azifurumi. Okay. So alina gap buffer. Tukira kulira music. Okay. Yeah. Abali kusakata vibes ndine Jenkins Mukasa Hot Like Pepper Lubalala. Lwanzu tu waya waya tuwela bila kusubscribinga obenga o sharinga kalinki yako na ukaweleze ko munonna yala be. Njaga lontera basajja bano kuminzani. Nga first of all pa weakness za Bebe Cool ne weakness za Chameleon. Singo baba baba basinze. Weaknesses strength za Chameleon ne strength za Bebe Cool. Singo baba baba basinze. Omom tusoke na Kamili. Kamili strength za alina aina talent. Echitone. Echitone che. Chigazi chiri versatile. Yes, yes. Aso kwe kubile bintu, aso bie wandikila, aso bie furumiza. Problem jari na concentration. Kamili ta concentrate ya kuchintu chini. Echitu chaliko uluwa leo nencha. Wiki wena gwele kwa si chaliko. Na ya gizanda kuchilale. Echo kubili. Alinobu sungu. Ni ntondo chwa bila arwana oli yanjogeddeko tamanya chicha kudda kutamanya fuga busungu ekintu bebe chageza iga overtime bobera ngo oli mumbera kati levu kamili kwali ino kwango bamukaka yes ebintu bino obiyerekereza no osirika kuba muziki wo talent olina ekyo kubiri kamili tateekamu kamili tagala teka sente zega sabu music we okay. Yani bade Kamili sasa zinali Kamili ku music gwa kubye sana kwata album nenji jawan sa gun Diamond Hands osakola rima na Fale Popa kitofu nandi bade nagenda da France ne bazida moyo zozo nazi tupakase ne bazikwa ne sound mpya ne nkola videos tuka kuleveri Kamili investment mu music mtono atenga ajamunyo ekitali ku bebe bebe center atekera mu dala okay. Aguro wimba, sende zivaru muguziza, na asa suwa producer, na asa suwa gundi video maker bichi, na abatu wala java tapangse bifo, na asa suwa avuka bakuwa peregesi bichi, ulimba tukeje rutuka. Okay. Ya tekamu investment. Kwa samanyi manjiko, okay. Okusinga wali. Okay. Bebe, over time, aizo fugo busungu. Okay. Otegi ilanti kati, levo jetu sewe cha suwa kumaraka kola chi? Garwana, kola bichi, ulu sosano mugira kona asirika. Kamili chuna ya ino chiga. Then kusaidia bebe beba ino kuhiga. Ukuongeza hako mkreativite ye. Aso kufuga sound ye furuma. Kwe vale nyo. Neme furuma ya lui imba. Kwa dadi andro ya wandi kakati hibi filibiringa bia dadi. Niso teki la jabi kubide. Aino teka mo mkono gwe. Oguchi usa sound ya sigarenga bebe kuru hili. Sound ya bebe yengo mtu mwiri. Echa ino chiga. Obana higa yo chivuga. Oba nenyigira hamu nageza okuandika ebintu munyimba zibamu wandikide ayino kigeza ko kikole ekyo then Kamili ayino kuba organized okay bebe esiga abantu n'abakwasa ekintu gwe manager nti kwasa gwe kola ki nakireka ne kitambula Kamili era kikuwala era kikuwa kiwadde mutima era kiwadde basimo ogenze eru lya kirina ye munyiri ya kibaseru kati ayina bijou kati afunye bijou Oja kakana nga chwa de Jeff. Atenga mudizamu. Onacho gede noga anti emyaka jituka neji kufuga. Ngabo jafuga Shanks VVD. Nabembi abalala balingo yo muri tugambe. Bandi wali naba imwe wali musaji ko itangara ga compias. Ga compias. Yali akuba. Yali akuba.
Waje basta. Ah, nejeke zimu nyinyi. Hey, nanga mwenyinyi yakweteka mkwa. Walombula mu otu. Jekizi naye miaka jakufuga. Nengo walito limu race. Azalali. Wali oli hambo mani, osula yoko oyagadde. Babya kunyumirwamu neka kati walota imoto kango ine byokola. Yes, yes. Ibilalango musajja. Njara embere ko ka bitch kana karasta. Yes. Bwena maro budde mu. Nenda obaddo. Wali ogeza kubebe kulo obukoddo. Jekizi nawe tota Zimewa. Kati mwogela kukula. Ola basaje baita kabali mitex. Yes. Isaac Ruchi mitex. Oza Ruchi taina studio wa recording. Baimba malibongwe. Otuka no gama ni kachenko zeko chimara. Katika nekula kula nyengo muntu. Amba funa family. Abana bakula. Yes, yes. No bango funa izwa bugazie. No male choboli no kukula kwe. Chiu mwuna mochi wa gapo. Nofu na abana abatone bajitawu. Okay. Awa njini wabade wanuma. Miaka jigenda kukuluwa na ne Chameleone ne Bebe Cool. Bambala. Sisila chitukenga te wacha alinidi. Mubo. Mchiche bagendo tulekeda. Baino kuhi ya liga sojile kaunga itambula. Kuwa Gagamel wetafu na basika bayo jebuja miaka kumi. Eja kuwe gene inafuwa. Lebe ndalazija wansi. Yes, yes. Wasafi, balewa wasafi chiyakura. Abana, Diamond nebo avawe ncha. Chako za chikozi. Abana, wasafi, sigareta. Abana mbunaba cha ja. Barevani mbunaba cha alio, bacha afunia. Kwa record label, ata ileta sinti. Yes. Gwabela katuweta kumela nyoku stage. Abana wakumela lako, atenga guba sasula. Yes. Chichitu ino, nilu wakua wanofe. Tuwagala mchiminchi mire kufa, katala kabe kufe. Tetuwagala kuwa balada chance. Ye problem ni okeri Uganda wan. Kamilio nukolo ruimba ne Afrigo Band. Chila gachi? Chila ganti Kamili ali appreciated na ina audience mbantu wabakuru. Yes. Kuwa mwani Matovu album. Album ya Moses Matovu. Yo gambe ya Afrigo. Teri movie. Ilo limbo wawandi kuwa mwani Matovu. Matovu. Matovu na mwita na manyanti katuomua nono. Mubali wo. Aso kugata bridge. Wakati audience ya we. Ya we ni ya Afrigo. Ila ya mproducinga. Teri kubela mungu kukoro lila mungu teri kulatia mga imba nga po imbi imba. Mungu yoli mburu nga po imba nga Matovu ya lu imba. Teri mungu teri kuchakarapu. Bwechandi badei Kamili kuye chibonze kunze simba chikula chiba chimpese chitiwa. Okay. Chila gantadeo impact. Kukubanga bandi ya manye badeo nga banzara. Tu senempila nga nkoreo limba na po. Yes. Kwe bandi mazemi yaka na plus. Yeah. Kamili kumpiye miaka jarina. Chwa chekiza nti atuse kurevu. Abasajja baleje nga wa kuitina. Mkore chintu na po. Obosebo uchuwandisi. Bebe Cool ani ainzo muita oba bandi chija ainzo kula nabo oba legend chigwa ino kula na ye oku meetinga levu eyo oku meetinga kula bebe ya Afrigo ne Kamili Bebe Cool alino kuchusa music kwa ye music Bebe Cool afokasa kanyo kubavubuka uwe bale nyo uruwaso manti tu insamu batano youth ya kuma music wabavubuka ila umutu tuwae tunyumia kona ye na gamba anti reggae. Yes. Aja kudamu kumangaweze zemi ya katano. Yes. Aino tani kukuba music oyo. Amwa transition. Kufuna audience ya bantu wabakuru. Okay. Ii. Mwana tuka kwecha bantu wajamujita. Manji ni madoksi jari ya inzo munga amanti wakubibu unji tukube yoko. Ne right now kumusic walina. Ila inamu kubana ba B2C. Na kubana ba bana ba kura kura. Kwa bewa appreciate ya music yeyo inyo. Ochilaba. Yes. Nekati, katoto nulie miaka kumi mumaso kubanga tuetaga replacement Gagamel, Obama Leonardo and Obama Bebe Cool, Obama Kamili. Yeah. Replacement. Miaka kumi mumaso, music wa B2C, aja kubacha soko imilia Bebe Cool. Bebe Cool achai na hawa mbuka. Wazo msa miaka habili, nga alani Hendrik aja kubafurumiza, nga akute kubaba mbamu na charinga. Nenga, I think waino kubeira o conscious effort. Yes. Okufuno omuntu anari dinga Gagamel nga ku stage. E ya Bebe Cool. Ye tutule no mu VIP ne tunyumirwa. Okay. Ne Kamili ensonga yemu. Aino obuzimu nti abana ye abafuna n'abana kyalinga n'ate bamuddukako. Okuvira dala ku babigayi bali nga muliona Irlandi. Good life bali nga muliona Irlandi. Abo bonna bonna ba
Masa Parrot yali yoko. Hey. Ronnie Banton, Red Banton yali yoko. Red Banton yali yeyo. Saha. Saha. Bona, ainofuna echiba beza une echiba sigaza. Teba kulida mu record label yo. Okay. Empire ne kula. Okay. Okay. Abasajja we baba ngabaluwana. Chiyamba music industry ya Uganda bachijinafia. Kamili bebe babaluwana. Kwa hivyo mwalimu abalemezao nga mwaita the top 3. Omu na baba mna ingila politics. Bagezeza kwa goba ndoza tumisinde tebaji sobora. Kati nibasigalize chintu chawe. Chiba deroya kusanga bebe kulu ne Chameleon. Nga be choja. Chiba deroya. Ebisale mimo ezo omu ya badageza kwa kutabaganya. Nga bebe ne bobi betu wala. Ne kati baba nga benjini atebe betu ndem. Chia amba industry. Ina so chidi yama. Buli chida ivatinge gulire. Yes. Oditu nuza ku industry. Yes. Tuina bintu bingi. Tuina nzige. Tulina mataba enyanda yine jude kati ebitwala attention tulina comedy yes. Tulina nebo echicho ne chinayamba okuja yeliso byo muna mauli nili mutunza ku industry chijiyamba kula so echo chebakula chiyamba nate tisa kwe malira nga tewali music webalenyo bana jele batusoma ko twakoze chino nebaseka twejereze baga wayo msajja kaimba chiki ya furumizi nga tewali atayo chibate chiyamba so music ayino kolewa abakinga hype wenu to creating a mukwe so jabi nyuma and when you be so makonde ya mugambe chino ne music ayino kubao. Okay. Eh music ayino kolebwa otandika okujerega ngo redo inayo ko gino furu mya wano ebale nyo eh. Okay. Toyanza nyo otuwayo dikarega kalala tona bana kushotinga video ya Kamili eh meya Kamili tunajikola nino buzibu sente zokuteka bantu basera video na kuzino video mitu milioni 10 Nyingi, kati milioni 10 Jenkins. Anza sikina ku stage. Eh. Kati nzo kuba milioni 10 nkuwe gwe ne mitwali mira 3 onkubire ku spark. Kibale jija kunkolera wachi. Wachi nkola mwebya. Na yenga album yetu keza ku jikonse tuto budde. Wali album yetu atandika kuna kola ke nyimba nga 5. Muze nyimba nga 5. Tuja jimala tujikompile nge reggae album. Ate yo tujikoze na magezi manjiko. Okay. Tujite Outrabe chinadi ya rakwa muziki ilata kubwanga bochimani. But saliwa? But ali South Africa. Hey. Ali business ni South Africa. Hmm. So I was na afumba chami sana. Abana bali kumpi okufaye kusomero. Te agena na mchala? E mchala. Mchala akura mu UN. Hey. Ati yabe na office. Hey. Mwanyo chu Sam. Oli na de. Nono na de. Chitu. Hey. Yeah, I want to take a devil on. Yes, sir. Kale, tuyanze. Wike wede gali mazali wa sako noko juki lorna ku mgenze mazali radio liyafa. Wano wetu li, bawe mu 361 manyi. Wano wetu li nabajita Freedom Beach. Kali kafo nyonyonyo kamoze radio. Ya chiringira anga wonyonyonyo. Unfortunately, ya tuvua kumaso. Chicho juki la kumaze. Moze yali musajja ebikulu byenzu kyukira yali musajja mulungi lwakwa mtebata nyofu tebafuna chance mufuna mufu okay. Yali musajja wa kisa atenga musajja afayo webale abayimbi ababa singa bowulira abali ko kati abali akabali abatoze yes. Barabada baba zamba bani yes. Taba kuba moze sate bali ubaviboyo yeah, chito sate bali yali musajja mulungi na musajja agaba iranga bakusanga wanagamba yeyi gira tunywe mu ngani mugira okay. Rakwa ali musajja nga wachankalana bo mujjako waya nga tempa ye ntono nenga atamana nabivako abivako mangu mangu nabirana jati nakwenyeza inzo kuchankalanya kati naba wito zuriro kuya saa 8 akanje mayi mu sonywa nebigwa tali nabuzibu bambi eh okay. Tunafuna mozo mulala tetuja funa mozo mulala buli muntu wanja urukumune okay. Talent mozeji yalina tuso funo muntu mulali talented neta jako bana talent mozeji yalina oba kubera na bwagazi kwagaliza moze ko yalina nyimba nyinja bana zibayimbo moze yaziwandika nenga teye wana tenze na ziwandisa rako fa baya watu langana watu kawadoka ne kawandisa na kawande gundi
tetuja funa abantu abagala byonna byeyimbire bibere bibi byonna. Okay, so yes tuja funa omuntu omulali talented ennyo naye tetuja kuda mufuna Moze. Okay, wafuna time okutula kone Moze ba emirundi mingi abelaga naye Moze. Oyinza okubanga osobola okumenya ekintu kye yali atera okukomplainingako oba ku industry oba mu bulamu bwe oba ku music. Moze kyendowooza kye yali asinga obutayagala hypocrisy. Ye bayitanga ba bad mind. Bad mind. Kasita obanga olaga bw'obanga toli bad mind nga bamukwano gwe n'ategere nti bamuliddemu olukwe oba owagira ebintu bye byalowooza nti tebigasa bantu nga mujja kutabuka. Ndoza kyekyavirako n'obuzibu obwamujja ku nsi eno kubanga ye nga wabakkiriziganya mu kintu nti kino si kyekyo bw'ojjala n'ogezaho okulemesa abantu nga mutabuka bubi nnyo. Okay. So a bad mind ye backbiter abantu ab'embwa nga takkiriziganya nabo. Okay. Kyekimu kukyuja era nga buli lwagira naga nti mwana guli bad mind twakoze bwe tuti bw'oba tonnyonnyodde nga olutalo lutandise. Okay. Naye bw'onnyonnyola era kyekimu ekyaviirako omusajja nga edisendi obuzibu kolafutas yayamulabanga ani yayitafunye kunyonyolwako kunyonyolwa kutuufu yayamulabanga bad mind naye nga teyali musajja mubi. Okay. Awo wenyini kudda ku Chameleon Bebe Cool. Chameleon yagambye nti tasobola kubattolinga na Bebe Cool right now because ali level Bebe Cool gyaliko. Chameleon yajibuka dadadadda era n'agamba nti kyasobola okukola oku acceptinga battle ye asobola omuwa mu King Saha. Can King Saha take on Bebe Cool musically? King Saha tanatuuka level. Bebe Cool has been singing for 20 years. Yes. Omuntu ennyimba z'akoze emyaka abiri Saha yakimbira emyaka emeka? Etaano oba mukaaga? Etaano mukaaga. Oba tosobola mutuuka. Okiraba? Just mbeera yakuteekawo nga bw'omanyi okwezala bwe kubeera naye nga eyo bato yaabwe ababiri yo ebadde pending balastiya ekyabuliddwa ateekamu sente zeetaagibwa yejja kubaawo naye lwakuba erina okuvaamu ku ki ku sente kati aziteekamu yatanalabika naye nga ye Saha tanatuuka ku leve ebato lingani Bebe Cool okwogera amazima. Kale tuyanzanye tuyanze ge nobaka onabayaga okuwa abala ba Sakata Vibes nabawuliza tokanto Sakata Vibes ekintu bakikutte nkiwulire era agamba kino kitambula naye nga mwebale kutambuza eddafu we twatandikira waliwo TV emu bagitanga UTV nobeera ne Radio Uganda bwe twagenda ko maasawa tukulawo ne bajjayo sanyu ne Capital tugezaho okugaziya emiwaatwa music waayita atufunye Sakata Vibe Digital TV ate kyakabi kuba kati seeta akuteekako waka nembana ku bichi nekako essimu yange ndaba buli mwebale kutambuza music era mutuyambe music wa Uganda muwe platform abantu beyongera omutegeera mukuba music omulungi omubi temumukuba tuleme kubeera ku bintu bya mugaati nti yataddemu kasente batta ennyimba ennungi abawuliza bali ku media mukube ennyimba ennungi muziwe platform embi temuzikuba ennyimba embi zeziri zitya ennyimba tuzimanyi kyezisinga zetukuba kati nkopi era original mbanji manyi n'olinagamba mu lukube lujja kuyitawo lwampaka ne luyitawo oli omwana aleeta oluyima lweyayiza ku lulwe nga lunyumba ne baga oyo tata sente ye buziwa media bwe tulina kati n'olulima luba nga lulungi bw'oba oli alukopi UPRS mwe mufuga copyright mutuyambeko ku mbeera ennyimba ezikopebwa kyekisa music wa Uganda webale nnyo kyekyo tuyanzanyo tuyanzeke Sakata Vibes tobeerabe kusubscribe nga nze DJ Senior B manyi ga mugongo yali ku kamera atuusaawo n'asumagira yasize mu ndongo naye mwebale kulaba mweraba